Nah. bismillahi rahmani rrahim hamdan laka ya rabi wasalatan wasalaman ala rasulika wanabiyika muhamadin salllahu alaihi wasalam salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh allah subhanahu wataala tumwebaza azemu okutuliziganya okuberanga tuuliziganya omukutu gwaffe guno gwa lmk tarikh Forum mwebale kwekumira kumukuta ogwo era nsaba allah subhanahu wataala fenna atuwe obulamu obulungi abooluganda abalungi mbakutira okutya allah okumweralikirira okumwegendereza nokumwagala mbasaba tubere enyo abaamazima abesigwa abantu balamu ate era abagumikiriza buli muntu lwagumikiriza atekwa utekwa okuba nga atuka kubuwanguzi nolwekyokyo njibakutira nyo buli mbeera yonna jitekemubugumikiriza nabi ono gwetusomako ayitibwa ibrahimu alaihi ssalamu twakomya wagamba tikakatiwuuyo tata waayitibwa tarukhu yafa okukakana nga ate mama we ayitibwa amira twafumbidwa muganda wa tarukhu ayitibwa azara nafuka omwana omujja nanyina olwo nagenda natandika okuwangalira eyo ate nga jawangalira siyetata amuzala wabula nga ate muganda wa tata we eyo no wasangibwayo abaana ate abalenzi babiri nga bwenakulaze tiate ne azara yali yafirwa mukyala we kyoka nga amuzalidde abana babiri nga omwana asoka bali bamwita haranu ate omulala nga ayitibwa nahuru kakati ibrahimu alaihi salamu atandika okuwangalira eyo naye yebambi nga amanyi nti oyo azara yetata amuzala ibrahimu bwajjanga akula jukira bali abakulu nadala ono ayitibwa haranu ye yatandika nokuzaala abaana yawasa nazala abaana basatu omwana omu nga bamwita lutu yoyo nabbi gwawulira ate omulala nga muwala ayitibwa sara oyo era gwawulira mukyala wa ibrahimu nomulala omwana era yali muwala nga ayitibwa yali ayitibwa mamalaika malaikat oba mulaikatu kakati abaana bo basatu ye haran yafa mangu yazara abana be ate allah nabera nga teyamuwa buwangazi bungi kunsi nafa kati ibrahimu alaihi salamu olwokuba yakulireeyo bano balna abakulu baali bamanyira dde omulimutaata gweyabateekako kubanga azar ali musajja nga abajja ebibajje naye nga abiteeka mubifananyi byabantu ngaabiwe abaana bano nebagenda nebabitunda kyokka ngaeri bebabiguza baate babifulanga bakatonda bfbabifula bakatonda baabwe kakati nebabera nga embera eyo yali yamanyi nyo nga basinza nyo ebibajje namasanamu kakati ibrahimu bwakula naye yatandika okkola omulimu ogwo ogwokubera nti atwala amasanamu oba ebibajje naye agenda atunde ye nga ye yali tacyagala naye olwokuba allah subhanahu wataala ye aba nentekateka ye atenga ibrahimu eno yali mwana nga omwana omujja nanyina yaguma bugumi nakora omulimu ogwo nayeteyagukola mubukakafu bwogukola olwokubanga allah subhanahu wataala yali yamulugamia olubereberye kubanga owekitiba allah muquran yekitibwa atutegeza nagamba nti walakad ataina ibrahima rushidahu minablu amibrahimu oyo twali twamuwa obulugamu bwenga bucyali ate era twali tumumanyi bulungi nyo allah subhanahu wataala bwatyo bwayogera lwaky akitunyumiza olwenkola gwe gogenda okulaba ibrahimu geyakolamungamu ebintu bye allah emuwa obuluamu nga bucyali nabera nti enkola geyakolamudala nga eraga omuntu allah subhanahu wataala gweyalugamya nga bucyali nga bwatutegezeza nti allah subhanahu wataala yali yawa ibrahimu obulungamu bwenga bucyali era nga allah subhanahu wataala yali amugoberera bulungi era nga amumanyi buli nsonga jnaona jeyagendangamu allah subhanahu wataala yali nga jimanyi olwokuba yamuwa obulungamu nga bucyali kakati ibrahimu alaihi salaamu ye bwebamuwanga ekibajje nga agenda nakyo naye bweyatukanga ewala eyo nga amaze okuva mumaaso ga kitawondo azara yakwata nga e sanamu eryo naliyira amazzi nga natera okutuuka mukatale naye nga bwayliyira amazzi kyayagala ayagala ligende nga likyafuwadde kakati bali abagala odigula babere nga tebasobola kuligula nga chafu era bweyalinga liyira amazzi yaligambanga nti owange nywa kumazzi cirabika enyo nti kuluma naliiraira amazzi ate bweyamala nga naliwalula kakati akyaliwalulanga muttaka nelibera nga lichafuwala kati mukuchafuwala okwo nga bali abomukatale tebasobola kuligula era bagambanga nti tetuina jetutwala anianagula ebyo ebicafu bwatyo ye ibrahim alaihisalam mwana wattu ekibajje yakomangawo nakyo nakireta namnange tata abaguzi babuze songa ateeyasaza amagezi naberanga ekibajja ekyo acii aciyira amazzi ate nakiwalula mutaka nekibera nga tebasobola kucigulanga kicafu so nga bane bali ababiri haran nenahuru bbatwalanga nokutunda nebatunda nbakomawo nesente ae mwebajanga ecyokulya nkugambe nti allah subhanau wataalayalugamaibrahim nga bcyali era aieyo bba ojagala ojajisanga mu ssuula eyitibwa suratu al anbiyaai essula allah eyawa erinnya erya anbiyau ngaera essula eyo ebeera yamam2e1 kyokka yo aya ebeera yatano memu kattugamba bugambi ndi chaputa 21: 51 esula 2essula eya2remu aya eyatanomemu allah muyayogerera ebigambo byebyo ebyekitiibwa byenkugambye nti yatutegeza nti walakad ataina ibrahima rushdahu minkabl wakunna bihi alimin ibrahim twamuwa obulungamu nga cyali muto ate era twali tumumanyi bulungi nga buli nsonga nze allah mmugoberera era ngamanyi nti ajja kujitukiriza kakati ibrahimu bwe yagenda mumaso nenkola yoeyo yagenda okulaba ngawutata we taja kutegererawo kati ibrahimu yali akuzemu cyoka nga ye amanyi nti oyo azara yamuzara nayengaye azara amanyi nti siyazara ibrahimu kakati ibrahimu nagamba i naye okuleka tata ono aberenga abula kubanga yayina esanamuedene ngayeliasinza cyoka nga gana malala matono gakola nebatwala mukatale nebatunda era balibaletanga atndaaleta enteamlan ncklatiram lkaalayamuwa buluamubwenabcal mgambant ndaanetaa amba cava genda wali naye botunulira engeri ibrahim gyeeyayogeramu ne taata we yali amuwera ddala kyebaita maximmect era okwogeraganya okwo allah yakutulagako mukuran yekitibwa bwationonomwana bweyandibade yogera nomuzadde nowaliwo empisa na mpitiriu otunulira blamu rnwataala atunyumiza mukuran eyekitibwa naye nga bino byatunyumiza biri mu sula eyitibwa suratu mariam esula eyo mariam ebera sula ya kumi na mwenda ate kakati nno aya jetugenda okusomako tugenda kuviira ddala ku aya eyamakumi a4am emu tirrutukire eddala ku aya kale eyamakumi atano kati allah subhanahu wataala atunyumiza engeri ibrahimu yeayogeram netata woyo azara botunulam ayi yanamwemu kugambye esura no eitiba mariyam yakumi namwena naytwagara kuvaku ayi yanamwemu allah agamba aa bellahi min ashaitani arragim agamba nti waikur fi elkitabi ibrahimu yogera gwe nabi muhammad sa wasallama wasalama ngayogera kuibrahimu naye nga byomwogerako obijja mukitabo ekyo kuran allah agamba nti inahu kana sidikan nabiya oyo ibrahimu yali musajja wamazima nnyo ate nga yali nabbi ayi eddako eyanamu ebiri agamba nti ith kaala li abihi mukiseera ibrahimu weyeviramu nagenda awali tata we azara namugambabwati yamugamba nti yaa abati owange egwe ekitange lima taabudu lwakyosinza ma la yasmau wala yubsiru ebyo byendaba nga tebiwulira ate endaba nokulaba tebiraba kuba omuntu alaba ate kwokubeera nga atemya naye nga tebitemya wala yuguni anka shaia ate nze mundaba yange ndabanga tebiina kyonna kyebikugasa taata yasirikirira nawuliriza omwana byamugamba lwaaki kubanga omwana yayogeza mpisa bwodda ku aya eddako eyanamu esatu omwana yaddamu nagamba kitawe namugaba nti ya abat owange eggwe kanmnim nze nyina okumanya kwenfunye malamyatika naye ngagwe tekunaba ukutukako nolwekyo fatabini bera nga ongoberera mubigambo bino byenjogera ahadika asirata sawiya nkulungamize mukubo eterevu era yaddamu tata yasirika mu ayi yanamwenya era nafuna cyansi eyokusatu era nabyo nabyogera jukira yayogedde ogusoka ataddeko ogwokubiri naye nga tata amulese naye mugwokusatu yagamba nti ya abati owange eggwe ekitange latabudi shaitana munange tosinza sitani lwaki ina shaitana olwokubanga mazima sitani kana lirahmani asiya okuva edana eddana kati ye muwakanyi nyo oba mujemu eri allah subhanahu wataala yagamba kana lirahman ye eri omusasize nyo mujemu jyali oyo sitani kyansi eyokunera yajifuna namuga nti ya abati owange egwe kitange ini akhafu mazima dala nze ondaba lwa buto naye ntya anyamasaka adhab okuberanga oja kutukibwakekibonerezo min arahman nga kiva eri oyo musasizi ennyo allah fatakuna lishaitani waliya oberenga nawe wegattakushaitan aberengayemukwano gwo naye omuvubuka bwamala okwogera ebigambo ebyo yamuwakyansi ezinya ibrahimu atandika okwogera ala ibrahimu keyava agamba arahibun anta an alihati ya ibrahimu owange cyogamba nti wwesambye abasinzibwa bange owange egwe ibrahimu wesambye bakatonda bange lain lamu tantahi senga onoba ebigambo ebyo byoyogera tobikomezawo la arjumannak njakukwata amayinja nga kakasukire wahjuruni maliya ate nsengukamu okumala akasera kubanda bikanyize awulira tata azara anyize nayenga omwana amukowola kubera nti asinza katonda omu ate bweyanyiga mugoba awaka kuba yamanyisiyamuzala naye omwana yenga manyi nti ya muzala kati wunamugoba awaka naye omwana webamugamba ebyo byona yafayo aala mwana ceyava agamba salamun alaika emirembe jiberekugwe tata sa astahfiru laka rabbi era nkukakasa ninja kusabira kumulezi wange akusonyiwe inahu kana bi hafiya kubanza ncimanyi tinze allah aba tekwa butekwa okunyanukula agamba nti wa ahtazilukum era ngenda kubesamba wama tadcuna minduni llah nebyo byemukowola nga byemusaba nemulekawo allah wa aduu rabbi era nsaba mukama wange katonda aasa anlaa akuna biducai rabbi shaqiya oba oli awo nembera nga siri wacikwa mukusaba mukama wange allah subhanahu wataala naye allah agamba nti falama ehtazalahum weyabala okubera nga abesambie nabaviira wama yacbuduna minduni llah nabaleka babere nebyo byebasinza nga balesewo katonda wahabna lahu ishaqa awonowenamuwera omwana ayitibwa ishaqa wa yacquba nemutekako nomuzukulu gwe baita yacquba wakula ate abobombiriri jaalina nabiya bonna nga nyina kubafuula banabbi era bwekyali aya tutuse kuyanamumwenda awo kakati olabira ddala nga enkowola yomwana yali nungi nyo era kyakulabirako kikulu ibrahimu yatulaga fashoni yempisa butya bweboogera nomukadde akuzala era awo waliwo ekyokulabirako nga kyamaanyi nnyo kakati iburahimu olwokuba nga taata yamugamba nti tambula ogende ne iburahimu yatambula nava awakaawo nagenda mukitundu ekirala kyebaita kanaan naye agenda okutuuka eyo ate yasanga naba ate mukusinza amasanamu nga ate bakugu kakati ye yayogererawo nga bucyali nga agenda ategeeza obwana obuto nanti mumanyi nti amasanamu ago njakgatematema nga akimanyi nti bwakyogera bano baana abato bamanyi okutusa infomation bajja kwogera nga kyayagala bali bategere nti waliwajja okukola obulabe kumasanamu gaabwe babere nga bamuleeta asobole okubanyonyola naye brahimu obwana yabuyitirayitirangamu naye nagendayo natunula nga basinza ebibajje okutusa ibrahimu lweyetekateka naga nti aa cyenyina okukola kkuberawti muganda wange gwe abadde kumgnousabakomaawo tubere ngatutandikira awo ate kumulundi omulala kuba njagala nkutwala empola omale okufumitiriza k ebyo naye wetegereza nyo olabe enkoola ibrahimu eyakoolamu tata we omuto yamaalasuanawataalawaaaa aaa aar anaamkitundu emagamba wait kala ibrahim liabihi aar ecisera caio braim nagamba tataw aar wato alla naebwatunyumiza onatuakuiaba nsaba allah subhanahu wata'ala atuwe embeera zina ebbiri embeera esooka okubeera nga bwetuba tusobeza tumwenenyeza nembeera ey'okubiri nga bwaba atuwadde tumwebaza wasalilahuma ala sayidina muhammad